Omuyimbi Judith Babirye, omuyimbi wa wa gospel honorable Judith Babirye avude mu maso ga kamera nakaba amaziga ngasaba Nalongo kuyabako omusajja amusonyiwe. Judith Babirye asabye Nalongo amusonyiwe ngabo kimayinti abantu abamu ebintu bya kalicha oba ebyobuwangwa tubiisa amaaso. Embozi ya Judith Babirye njikuletedde the buzz yuji tugama subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Mwina abamaze ku subscribinga mwebale nnyo nafu we tulikula bantu batusako esonga ezenjawulo. Judith Babirye omuyimbi waffe wa gospel ono yomu kubayimbi abasinga okuyimba enyimba eza gospel ezi inspiration ezizamu esubi avudeyo nakaba mu maso ga kamera ngabo mulaba mu kamera ngasaba Nalongo lukia gwe yabako omusajja amusonyiwe. Judith Babirye yagenda nayagala omusajja Salongo sebulime ngakimanyi omusajja ono mufumbo era nga manyine mukyalawe Nalongo lukia ntale wabula bagena nebe yagala nebazala nokuzala bakola embaga eyali eyamanyi. So esawa zino ebintu bimutambulira bulungi ddala agamanti asaba Nalongo amusonyiwe byona bye yakola. I want to apologize to Muchala Lukia Ntale. Forgive me. I don't know how much I can stress this, but I am so sorry. What I did was not right. Please forgive me. Find space in your heart to forgive me. Forgiveness is divine. I know it's not an easy thing, but I beg you, may God grant you grace to forgive me. Asaba Nalongo akaba amaziga ali mu maso ga kamera akaba amaziga ngayagala Nalongo amusonyiwe. Ebyo nabye yamukola okulaba nti ayingirira obufumbo we bali mu bufumbo bwabwe nga beyagala naye era nagenda nayagala omusajja we Salongo nga takimanyi nti omusajja mufumbo. Wabula away from that, omusajja gwe yayagala like mu bintu ebya culture yayagala kitaawe ono tatawe kuba Salongo ne Judith Babirye mulongo. So ye ebyo yabiyisamu amaaso ebintu bya culture ebintu byekika nagenda nayagala Salongo yandibadde nga kitaawe kuba ono mulongo Babirye. Wabula esawa zino wenjogerera mu America jadi ebintu tebimutambulira bulungi nakamu okusinzira ku ka video kano ebintu tebimutambulira bulungi buli kimu kyageza ko kwasaganya tekitambula. So avuddeyo nasaba Nalongo Lukia Ntale amusonyiwe byonna byamusobya okulaba nti atawanya obufumbo we okuyingirira obufumbo we n'abantu bonna bannayuganda abasinga be yasobya asabye bamusonyiwe. Wabula tetumanyi oba Nalongo anaasobola okumusonyiwa. The buzz yuji tugama subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.